Boloza kye kyamukabiza. Nze simanyi oba yafiiriddwa. Oba munange ayina nze kyali wange naye ngenda kwongera okunoonyereza yakaabye atya. Nti ate kye kyamwamukoze ekyo. Of course bw'aba nga tiyakubiddwa. Wakati abantu abakulu ffe ekitukaabya. Kubeera ng'ofiiriddwa omuntu nga obadde omwagala nnyo. Kati nga maama wange nakaaba katono nfe. Meya gyebaleko ssebo. Kale papa. Kiki naye? Bigenda biki eyo? Ongwikiriza kiro mutuufu laba essaawa 9:26 nva mu bidongo nveeyo ssenyi. Anti nga ekiro muli basezi abateebakako. Nanti nga lumpuuba. Temutuweeze engambo zibalinga engambo kati onjagaza ki? Ennamba zafuuse ennamba mu Uganda mu bayimbi. Buli omu yeegabira ennamba. Oba kati gwe simanyi oba oli mu nnamba mmeka essaawa zino. Nze munnaye zobulani musajja mukatuliki tetwebatiza. Father yakola ki? Yatubatiza. Kakati era nze sisobola kwetuuma ndi nnamba bweti. Nga ndi musajja mukatuliki ate ndi musajja muganda. Munnange zinafuna dde omukisa kabaka yambatiza. Kabaka yantuma yampa ennamba. Bene Kyukyu Musota wangaala ayisa abaseke nze munnange yanjawula. Yanjawula mu beeronda nga nnonda munnange. Nadda kisinziira kiringa omuntu bw'onoowangaala ennyo ku nsi nobeera n'emyaka 11 n'olowooza nti gw'osinga amagezi olw'okuba owangadde ennyo oba bintu byange manyi I'm always philosophic simaba binaategeerekeka bulungi nnyo. So ekyabayimbi beeronde bajja kutuuka beekoowe naye nga ekiteeka omuyimbi mu nnamba yonna abeera music. Ate buli omu alina kategori gyakola ki gyayimba eya music ate buli omu alina ne bafaanizi be. So ojja kusanga omuntu ayimbira abalalu naye akugambye nti ndi nnamba emu. Osanga ayimbira abagwi abatamiivu agambye ndi nnamba emu. Osanga ayimbira abagagga ennyo agambye nti ndi nnamba emu. Osanga ayimbira abaana b'essomero nnamba emu. Osanga ayimbira obwana obutaata obutannaba na kutegeera n'akamu naye agambye nti ndi nnamba emu. Kyokka ng'eri ate asobola okuyimba n'agatta byonna ng'ate asirisa talina nnamba gyakola ki gyewa. Nze munaye kabaka kyeyampa ekyange kikyo kintambuza mpaka ku yansitula eddala mpaka ku bwa meeya. Kati ne bootandika kumenya bameeya abali mu Uganda Walukagga tasobola kusukka namba 2-3 mubavuga abaperforminga. So nze kati ebyabo nange ndaba bulabi bagira banyumyamu emboozi bijja okutuuka biveewo naye bakole bukozi music. Kati jo lutalo yakubye buli wamu twakuyonawona nga abantu babula kufiirawo bamuliddeko nga yeewo ennamba. Era mutuufu nze neewunya abasajja abo bagenda okweronda gundi waliwo abantu waliwo some people nga bali kugamba abali most underrated. The nalise most underrated artists nga bo bali awo ffe tusinga okunyoomebwa. Era when those guys abayimba baba beewa ennamba tosobola kusangamu ayimba band nti ye bamutaddemu. Tosobola kusangamu nga bataddemu Mr. Kisemakulamba mwali mwabo ennamba. Tosobola kusangamu Lutaaya tosangamu Walukagga tosangamu Lutalo. Naye njagala Mukama one day baba tukwaseeko tukole line up Walukagga David Lutalo gundi Mr. Kisemakula Geoffrey Lutaaya kakati nga tuli banaffe bwe tuti batukwase abasigadde Freddy Sebata batukwase ababeerera bonna abasigadde ojja okutega mu ndongo abantu ono babato bakisa ojja okutegeera nti bali ku byali bali mu byakusaaga. Abantu tusobola okuba abantu 18 mu kisaala tusobola okuba Namboole eyo nejjula nga bo batuliraanye bali wali erugogo nga balinawo abantu baabwe nga Kasana. Abantu baleme kwepanga bwepansi abantu bayiza omuntu okwewulira okwerabawo si kibi. Naye nze kyendowooza nti omuntu yali badde gw'okwa bukubi music bano abagoberezi baffe bafans basalewo ne bagamba nti agundi ennamba emu. Abagizi bange bamanyi music wange naye ng'era bw'obanga oyagala okumanya ennamba mwengwa
Akakumanyi obungi namba mwengwa. Nina kibuuze kabaka, kibuuze baffe. Naye kirala nga tumaliriza nga tonnadduka. Oluvannyuma lw'ebyo byonna ebyokubaawo. Oluvannyuma lw'ebyo byonna ebyokubaawo. Yasinzirira mu bantu basatu. Ffe tubadde tulala nti namba 1, namba 2, namba 3. Omuli Bobi Wine, Chameleone ne Bebe Cool. N'avaayo n'abavulunga nnyo, n'avaayo ate naye yeetonda n'agamba nti yali asaaga. Anti kakati tolaba nti omuntu abeera kwegamba ye contradicting. Is the one making this statement, is the one making another statement. Nga ziri tezikwatagana, tezifaanagana. So kitegeeza nti ate babanga agenda okujevuna ate Bobi Wine amujjeko. Bobi Wine mulala nnyo. Agatta abayimbi, agatta kisaawe kyonna ekya Uganda. Bobi Wine omuntu ogwo. Tugambe ne pressure y'aba people power nayo yamuleetedde okubanga yeetonda. Bamute bate Bobi Wine bagambe nti bamutadde enkya kube enkya ajja teyeetaaga na kulangira lunaku lulamba. Nga ate ffe tulangira myezi emeka ng'onookola ekivulu concert. Bobi Wine yeetaaga kugamba ku ssaawa 1:3 ez'ekiro nti bannanga agenda Lugogo ku ssaawa 3 ez'ekiro ne baba nga wajjudde. Mu ssaawa 2 zokka ye mwetaagira okumulanga nti wuuno mujje abayimbiremu. Bwe bamweteekako. Bolooza ki ekyamukaabizza? Nze simanyi oba yafiiriddwa. Oba munange alina nze kyali wange naye ngenda kwongera okunoonyereza yakaabye atya. Yakaabye mu lujjudde lw'abamawulire. Nti ate kye kyamwamukoze ekyo. Owaayo ebyuma abayimbi naffe tetumanyi. Tolowooza nti byonna mbitegeera. Engeri gye nkwasaganya ebingi kati mbeera mu music kati nga bwendaba nva kuyimba. Nina okuyiiya ennyimba, nina okukeera mu office, nina okubeera nga nina budget conference enkola, nina budget gye nina okwapuruvinga, waliwo executive meetings zenina okutuuza, waliwo tenders ezirina okujjaawo, zirina okugamba ebintu bingi nnyo. Nina emisomo gye nsoma. Bwe bagambye omuntu waaba akaaba aba afiiriddwa bufiirwa kuba ngambye nti yafiiriddwa. Of course bw'aba nga tiyakubiddwa. Wakati abantu abakulu ffe ekitukaabya kubeera ng'ofiiriddwa omuntu nga obadde omwagala nnyo. Kati nga maama wange nakaaba katono nfe, so tata wange waliwo n'emikwano gyange gye nali gyenkaabira. Kati okuleka ate ekirala kunkuba n'okumpaayiriza nza kusa okunkaabya oba bamuwaayiriza. Kyogera ogamba yakoze kikyamukabira mu maaso g'abantu nga sigamba nti yafiiriddwa. Sijja kukyogerako nnyo ekyo kubanga simanyi kyamukaabiza naye gyali mukwano gwange. Yamukubira akasimu akole kyambuulire tonkomerera nnyo saagala njogeze bingi. Omanyi mu abamawulire munoonya okutabula saagala njogeze bingi njagala nzijja mu kamerayo